tulina okutijja kwe tutijja osula n'omukyala ng'obeera naye buli kimu yakumanya olwadde kyokka wootuuka oggule poloti emunyonyo n'oyita mukulu wo oba muganda wo kwegamba n'akujulira bizza bakafaya ye omukyala ajjanga byonoonese kati ensobi eyo kati ako kayinza okubeeramu elementi kituufu era olumu oyinza okubaako kyoba weekengera gwe ng'omuntu naye nga in normal circumstances sikkiririza mu muntu kubuuka muntu we gwayagala waka agenda atakombooze bannyina mu nsonga ddala ensonga ng'ezo ez'okusalawo ku bintu lwakubanga nja kukitwala nti buli enkula y'omutu yeekuwa ensanirira abantu abamu babikola nga yatandika okulaba omuntu ono nga tategeerekeka ewaka mulimu omuntu gwolaba nga ye buli kaafuna akatwalira bannyina olina mukyala wakanga buli kamu akatwala waabwe naye n'okyusamu gamba ebintu by'abaana bange bino singa nzikirira wano omuntu ono ebintu bino bayinza n'obimutwalako kati muyinza okubeera mu factors ezijja mu mbeera bwetyo n'agamba nti kampite mwennyina zaakole ki kyenkugamba nti ekyo saagala kubeera decisive kukyo wayinza okubaawo ensonga muli mu kisenge budde bwa bintu birala omusajja agamba naye ekyapa sitokimpanga bukyanga tuyingira mu makano ga ye mukyala ekyapa akyagaza kye kati mulimu ate n'abantu abalala nga financial ayinza okuba ebyesente tabitegeera eyinza okubeera factor nga ye bwakitegeera ate mulimu n'abantu be bategeerera buli ddakiika ng'olaba oli naye nga buli kaseera famire ye yemutegeerera n'ogamba omukyalo ono stroke bwenkubira wano nga byonna biri mu mannya ge nnyinza n'okubonaabonera n'enfiira ku buliri awo nga bali batandika dde okukola ki ng'obalaba bamulinako influence y'amaanyi naye nga mu normal setting mu ntegeera entuufu yalibadde mukyalawo gw'olina okusookerako era nange omwana wange bw'akeera n'afumbirwa ne bwe mba mwetaaga awaka bwe mba nina relationship ennungi nsobola okubira mutabani ne mugamba mbadde nsaba ku saala oyo munsukumireko okewaka bwe mba nga tetulina njogerezeganya eyo nkubi mu mwana ne mugamba saba balo kuba obwashiftinga gwe gwolabanga omwana omuto omukulu talamulampya bbiri wano amateeka ge era byebisumbuwa abantu otya wavuddewo otya byebisumbuwa abantu